Wacha kamba kwanza. Haya, this one, this rope. There is a rope. Eh. But the rope is tight. Abasirikale ku polisi ya Kampala mukadde basiitaanye okujja ente eziteeberezebwa okuba enzibe mu motoka ekika kya Corona namba UAF 376Z mwe babadde bazipakidde oluvannyuma lw'okuzisuuza Ababbi ku ssaawa nga 9 ez'ekiro mu kiro ekikeesezza olwaleero. Ne tuyitako naye ne twekengeera nnyo kubanga ebadde esi nnyo wansi. Ne tususpectinga nti mulimu ebintu ebibbe. So mkugeza hako jigoba. Nebafuga speed nyo. Gabafa saidi ze masana. Entezi ni nzungu. Ababbi bazipakidde mmuto gwe mabega. Ngabazimenya amagulu. Ekintu ekyewuunyisizza ennyo abasirikale. Akulira polisi ya Kampala mukadde Julius Govolo. Annyonnyodde engeri gye basuuzizzaamu Ababbi bano ente. Lwasi batuuseeko ne basiba mmotoka ne badduka. Ogenda okucheekinga mmotoka nga bw'olaba nga tusangamu ente. Netwebuuza ate ng'enzigi zonna zibadde enzigale bulungi. Ente z'olaba zino nte nnene nzungu era twebuuziza baziteeseemu batya mu kamotoka akatono bwe kati. Kitwalidde ddala akadde akawerako ng'abasirikale bagezaako okujja ente zino mu mmotoka ng'abamu babunye n'obusa era ng'abayise bayimiridde okulaba ekigenda maaso nga mu bayimiridde mubaddemu n'omuzungu eyeewuunyizza enziba eno. Na n'okuzijjamu tubadde bantu batano na weunya engeri gye baziyingizizaamu Ababbi bazibu nnyo. Oluvannyuma basobodde okuzisika mu mmotoka naye ng'emu ku zo esangiddwa ng'emenyesa amagulu nga tesobola na kuyimirira. You pull it the other side. You go and tie it on the tree. Gobola asabye oyo yenna amanyi ku mayitire g'ente zino oba bannyini zo bajje bazinone. Wetuviridde ku poliisi ng'abasirikale bafunye emigwa kwe bazisibye nga balinda bannyini zo. Bwega Ibrahim yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.